Ya mawanga bona kon eh eh kwa malumta
Yalama, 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 loy, loy, loy. Yalama, yalama, Zibarana. Yalama, yalama, Zibarana. Yalama, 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 loy, loy, loy. Hey, yalama, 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 yalama. Ah!
papa. Yes, I am Mulai. Oh Mulai, oh Mulai, papa. Yes, I am Mulai. Oh Mulai, oh Mulai, papa. Yes, I am Mulai. Temumanyi machiga.
Is that tea?
tambajira la tambajira eh Yeshua tu ara tambajira ye ye tambajira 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 Tambajira, umami wa chua tambajira, yeah yeah. Tambajira, oh mulani. Tambajira, Yeshua chua tambajira. Hey, la tambajira, la tambajira, la tambajira. Yeshua chua tambajira, yeah yeah. Tambajira, tambajira, tambajira. Yeshua chua tambajira. Mamiwa chuara tambajira ye ye tambajira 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 Yeshua chuara tambajira bondobera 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 Yesu bondobera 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 Yesu abanga bondobera umsajja nkuchawa bondobera Yesu sibalimba bondobera Yesu kuleka bondobera Yesu umsajja yankola kabichi simuleka bondobera Yesu Bondobera Yesu kutawa Bondobera Yesu kuleka Bondobera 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 Yesu kuleka Bondobera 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 Yesu kuleka Kisaina kalungi simuleka Bondobera Yesu kuleka Kinalina malaya mazima Bondobera Yesu Omsata lansinga mufala simuleka Bondobera Yesu Itata yansija mayembe simuleka Bondobera Yesu Omsata yansija buyaye simuleka Bondobera Yesu Ole Yesu yansija Mazima, Bondobera Yesu kuleka, Data yansija mukiyaga lelo, Bondobera Yesu kuleka, Omusajja wanyalengwande simuleka, Bondobera Yesu kuleka, Abange bondobera nse bondobera, Bondobera Yesu kuleka, Oh bondobera nse bondobera, Bondobera Yesu kuleka, Omusajja bondobera Yesu kuleka, Bondobera Yesu kuleka, Mami bondobera Yesu kuchawa, Bondobera Yesu kuleka, Ena bobera mama nzala, Bondobera Yesu kuleka, Ena bobera Bondobera Yesu sikulimba na bobera mkanda wange Bondobera Yesu omusajja ne bobera mkwano gwange Bondobera Yesu kuleka Bondobera nse bondobera Bondobera Yesu abange bondobera nse bondobera Bondobera Yesu Oye Yesu bondobera nse bondobera Bondobera Yesu kuleka Bondobera msangwa kuchawa Bondobera Yesu kuleka Bondobera baba kuchawa Bondobera Yesu kuleka ne boba mukaka singa Bondobera Yesu abange ne bobera namunene Bondobera Yesu abange ne bobera muwanfunyo Bondobera Yesu abange bondobera se bondobera Bondobera Yesu abange bondobera se bondobera Bondobera Yesu abange bondobera se bondobera Bondobera Yesu kuleka Osobola kunonya sweta weli. Nonya sweta weli tulage stand. Nonya sweta weli wesibe tuve ku stand olwalero. Tugenda mukulira ndulu atuulire. Tugenda kukuba ndulu stand ya jet. Hallelujah. Nonya extenso gaziwo nonya extenso. Bona. Njagala abamanya maganda nga bazina. Tetwaze wano kusaga mganda nga tuli ku entertainment. Tugenda. Yeah. Yeah! Yeah! Every sense of it is a mulimba. Yeah! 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 Mulimba! Echirina tuimbe! Echirina tuimbe! Kubenduru enyumba ya sikane Kubenduru wa la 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 Kubenduru nyumba ya sitani, kubenduru wa la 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 la. Kubenduru nyumba ya sitani, wa la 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 la. Chilina, kubenduru nyumba ya sitani, kubenduru wa la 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 la. Soka ngatambimba
Mazima kubendura nyumba ya sitane ide kubenduru wala la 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 la. We kubendura nyumba ya mayembe ide kubenduru wala la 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 la. Fena tugende kubendura nyumba ya sitane ide kubenduru wala la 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 la. Kubendura nyumba ya sitane ide. Kubenduru enyumba ya sitani eide kubenduru kubenduru enyumba ya mabanje eide kubenduru kubenduru enyumba ya sirimu eide kubenduru kubenduru enyumba ya galwade eide kubenduru kubenduru enyumba ya sitani eide kubenduru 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 enyumba ya sirimu eide kubenduru kubenduru enyumba yobuhuru eide kubenduru kubenduru enyumba yobugumbe eide kubenduru kubenduru enyumba ya sitani eide kubenduru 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 kubenduru. Imana dusengira kome iyo mana imana dusengira kome iyo mana dusengira imana dusengira iyo mana dusengira kome iyo mana imana dusengira kome ay imana daula dusengira imana baba dusengira Imani seruka Imana dusengira kome Imana Imana dusengira kome Imana Imana dusengira kome Imana dusengira kome Katonda Imana dusengira kome Kato
tusinza munywevu Katonda kwe tusinza munywevu Ye katonda Adamu esala Katonda kwe tusinza munywevu Muyimbe nyo Katonda kwe tusinza munywevu Katonda kwe tusinza munywevu Ye katonda Adamu esala Katonda kwe tusinza munywevu Katonda yo Katonda kwe tusinza munywevu Katonda kwe tusinza munywevu Ye katonda Adamu esala Katonda kwe tusinza munywevu Katonda kwe tusinza munywevu Katonda kwe tusinza munywevu Ye katonda Adamu esala Katonda kwe tusinza munywevu Iyo mana Iyo mana tusengira kome Iyo mana Ye katonda wonya abalwadde Ye katonda wonya misango Ye katonda swaza abalabe Ye katonda ye yanjula Iyo mana Yo mana dusengira komeye Ni mana yumva masengesho Yo mana dusengira komeye Thank you, Lord. Kansimeranga nabanza musimire nimba ni muri azamanya Kansimeranga kansimari kwera nabanza musimire nimba ni muri azamanya Kansimeranga kansimo amani nabata musimire nimba ni muri azamanya Kansimeranga kansibo amani nabata musimire nimba ni muri azamanya Hariya magara wa Yesu
Aya magalo, aya magale wa Yesu. Aya magalo, aya magala, aya magale wa Yesu. Aya magalo, aya magala, aya magale wa Yesu. Hariyo musinge, hariyo musinge, hariyo musinge, hariyo musinge wa Yesu. Hariyo musinge, hariyo musinge, hariyo musinge wa Yesu. Hariyo shagama, hariyo shagama, hariyo shagama, hariyo shagama wa Yesu. Hariyo shagama, hariyo shagama, hariyo shagame wa Yesu. Hariyo mubazi, hariyo mubazi, hariyo mubazi, hariyo mubazi wa Yesu. Hariyo mubazi, hariyo mubazi, hariyo mubazo wa Yesu. Hariyo ruzaro, hariyo ruzaro, hariyo ruzaro, hariyo ruzare wa Yesu. Hariyo ruzaro, hariyo ruzaro, hariyo ruzare wa Yesu. Hariyo bugiga, hariyo bugiga, hariyo bugiga, hariyo bugiga wa Yesu. Hariyo mugiga, hariyo mugiga, hariyo mugiga wa Yesu. Hariyo kwambeka, hariyo kwambeka, hariyo kwambeka, hariyo kwambeko wa Yesu. Hariyo kwambeka, hariyo kwambeka, hariyo kwambeke wa Yesu. Wurira chuma. Yesu ari kunuyirwa fe, ari kunuyirwa fe, ari kunuyirwa fe, omulabe wa fe yaruwa. Ari kunuyirwa fe, ari kunuyirwa fe, ari kunuyirwa fe, omulabe wa fe yaruwa. Yesu ari kunuyirwa mwe, ari kunuyirwa fe, ari kunuyirwa fe, omulabe wa fe yani. Ari kunuyirwa fe, ari kunuyirwa fe, ari kunuyirwa fe, omulabe wa fe. Ari kunuyirwa nge, ari kunuyirwa mwe, ari kunuyirwa nge, omulabe wa fe yaliwa. Ari kunuyirwa nge, ari kunuyirwa, ari kunuyirwa, omulabe wa nge yaliwa. Nambi ari kunuyirwa nge, ari kunuyirwa fe, ari kunuyirwa fe, omulabe wa fe yani. Ari kunuyirwa nge, ari kunuyirwa, ari kunuyirwa. Ari kunuyirwa abalenzi, ari kunuyirwa mwe, omulabe wa mwe yaliwa. Ari kunuyirwa nge, ari kunuyirwa, ari kunuyirwa, omulabe wa mwe yaliwa. Ari kunuyirwa maka, ari kunuyirwa mwe, ari kunuyirwa mwe, omulabe wa mwe yaliwa. Ari kunuyirwa nge, ari kunuyirwa, ari kunuyirwa. Stani bwagolo kuka. Yesu nakuba. Ari kunuyirwa nge, ari kunuyirwa, ari kunuyirwa, omulabe wa nge. Stani bwagolo kuka. Yesu nakuba. Bwagolo kuka. Yesu namenya. Ari kunuyirwa nge, ari kunuyirwa. Bagoro koka,
Yesu nakuba magorokoka Yesu nakuma muliro Bagorokoka Yesu namenya Bagorokoka Yesu nakuma muliro Ari kunuyirwa Ari kunuyirwa Ari kunuyirwa Omulabe wafe ariwa Ari kunuyirwa Ari kunuyirwa Sitani Yesu nakuba bagolokoka Yesu nayo cha omuliro Sinza kumuleka Yesu alabirira obulamu bwange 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 Sinza kumuleka Yesu alabirira omusayi gwange Sinza kumuleka Yesu alabirira amagumba gange Sinza kumuleka Yesu alabirira enyumba yange Sinza kumuleka Yesu alabirira abana bange Sinza kumuleka Yesu alabirira emirimo gange Sinza kumuleka Yesu alabirira urugendo rwange Sinza kumuleka Tata alabirira egwanga lyaffe Sinza kumuleka Yesu alabirira ekibuga kyaffe Sinza kumuleka Yesu alabirira ebibuga byonna Sinza kumuleka Yesu alabirira ebyalo byaffe Sinza kumuleka Yesu alabirira abantu baffe Sinza kumuleka Yesu alabirira obulamu bwange Alabirira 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 Saja Alabirira Alabirira Mukwanga Alabirira Alabirira Mukanisa Alabirira Alabirira Kusolo Ja Alabirira Alabirira Muhausa Alabirira Alabirira Omusajja Alabirira Alabirira Omunene Alabirira Alabirira Oyoroya Alabirira Alabirira Kabaka Alabirira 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 Yesu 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 Alabirira
Mukisa Yesu. Obulamu bwa Yesu. Bumuwe Yesu. Bumuwe Yesu. Bumuwe Yesu. Asobola Ayamba Adasa Alokona Awanya Ayamba
el celoso. Agazi el celo. Gazi, gazi el celo. Gazi. Gazi Salozange, Zimbe Kunyuma, Gazi Salozange,
mupe omukisa kazi ensalo zange ayi mukama kazi ensalo zange bebe omukisa kazi ensalo zange ompe kudola kazi ensalo zange ompe omukisa kazi ensalo zange ayi mukama kazi ensalo zange bebe omukisa kazi ensalo zange vuge ku motoka kazi ensalo zange ombe omukisa kazi ensalo zange yeah mukama kazi ensalo zange bebe omukisa kazi ensalo zange ombe ku visa kazi ensalo zange ombe omukisa kazi ensalo zange ayi mukama kazi ensalo zange Gazi en salo zange, ninye kunyonyi, gazi en salo zange, ombe omukisa. Gazi en salo zange, ayi mukama, gazi en salo zange, bebe omukisa. Gazi en salo zange, ombe abagaga, gazi en salo zange, ombe omukisa. Gazi en salo zange, ayi mukama, gazi en salo zange, bebe omukisa. Gazi en salo zange, bero munene, gazi en salo zange, ombe omukisa. Gazi en salo zange, ayi mukama, gazi en salo zange, bero omukisa. Ebirungi ebya mukama byani, byonna byange. Ebirungi ebya mukama byani, byonna byange. Ebirungi ebya mukama byani, byonna byange. Ebirungi ebya mukama byani byonna byange ebyapa ebya mukama byani byonna byange amayumba ga mukama gani byonna gange sente za mukama zani zonna zange obugato obwa mukama bwani byonna bwange obulamu obwa mukama bwani byonna bwange ekitiibwa ekya mukama kyani kyonna kyange amaanya ga mukama gani byonna Amafuta ga mukama gani? Amaanya ga mukama gani? Obuyinza bwa mukama bwani? Obugagga bwa mukama bwani? Ensimbi za mukama zani? Ekitiibwa kya mukama kyani? Amaanya ga mukama gani? Amafuta ga mukama gani? Omoyo wa mukama wani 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 Esente za mukama zani Amanya ga mukama gani Amafuta ga mukama gani Etake rya mukama lyani Amayumba ga mukama gani Abana ba mukama bani Ebintu bya Katonda waffe byaffe Obusika bwaffe Byonna Katonda bye yatonda byaffe Yatusindika tuli ensi ye Omwana wa Katonda yawaayo obulamu tubeere balamu Obulamu bwe tulina buliko omuwendo Yasasula ku musaalaba Golgotha We'll be right back.
Nologosa, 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 Emera mbia jetika Yesu nesirimu ya mwetika Epatatis ya mwetika Agarwande ya getika Yesu neripotu ya zetika Ebitukanga ya vyetika Ebitisa ya vyetika Orumbe rwechika rwetika Emera mbia jetika Amayembe ya getika Namajini ya getika Nenyabinji ya mwetika Nabachwezi ya mwetika Ebiteke ya mwetika Nerumane ya mwetika Obusamize ya mwetika Ebyobulogo ya mwetika Omavu ya mwetika Yesu n'obutasoma ya mwetika Thank you.
musala bekola kosa tetwani kunganya olwalero tetwani bandewo engalo engalo zomulokosi engalo zomununusi alitukomboa kule Gologosa. Amanyi gona ge tulina lwakubanga yatunulule Gologosa. Fetwe yama tunamuwelezanga tunamusinzanga tunamutendanga mwebaze kye yakola Gologosa naira naira Omana wa mukama Munyenya ya kumacha Mwana wa Daudi Chikola cha Yese Barokoma ya Yuda Ngamba ya mfirira Ekolo gosa Ya wangu lo muti Ogwari ya chikori mo Ya wayo mulamu Kuorokore mwe Ya wayo mulamu Nse ndo kuore mwe Na kunga chiboko Fetu onendu ande Ndaira ndaira Nenda kumesiga Kubanga mwesigwa Ya tarima rima Embara ya Yesu Yeta kusa kusa Yesu tajerega Yesu tazarawa Ayita wakoye Nabazi towele dua Kastojeri Yesu Ebi kumenya Ngabi kujako Ngateka kutaka Ngakuwa magazi Ngakuwa na amanyi Mbojeri Yesu Akuwane kapito Akaba na mafuta Akebi ya magero Manyike ya nzinya Ndabane wantande Asana kweba zimwa Asana kusinzimwa Nawe yojori Ola ire Simu chikacho Simu kwangalio Simu kusoma kwa Simu haitio Mulinyari ya Yesu Kwa nabi soboka Omaka buno Oja kuzima Omaka buno Oja kuletaka Omaka buno Ofugene kukata Omaka buno Oja kubikwana Omaka buno Ngorine Yesu
Yesu Eriari ya biroto Mitukirire Naira naira Sitani tansobana Naira naira Mulabe tansobana Guava dandoga Nonyo munyanya Ogende wetuge Nza sirogeka Nakiriza Yesu Mubulamu bwange Msajia ya nyambala Nangene mwambala Bwe njogere chigambo Yesu achinyweza Ndaira ndaira Nawe olaira Ndaira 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 ze Abada kunyoma Agenda kwejusa Kewafuna Yesu Obuganga mwacha Kewafuna Yesu Amagezi gacha Ndaira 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 ya zukira Nange ndi mulamu Kurwe ya zukira Nange ndi mulamu Kurwe ya zukira Oja kwevuga Basapulaya Bakuwe mari Baka sitoma Bakenda kurina Bwabatu anatuka Naboti bakuna Bwabalo kutuka Gabe yuwe uo Bwabate yakoma Ogenda kuloka Hallelujah!
sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya uwo Yesu arandinda Subira inyuma sinzatinya umwami arandinda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya uwo Yesu arandinda sinzatinya sinzasubira inyuma Subira inyuma sinzatinya uwo mwami arandinda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya imani irandinda sinzatinya Subira inyuma sinzatinya uwo arandinda sinzatinya Subira inyuma sinzatinya imani yanjye sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya imani irandinda sinzatinya Subira inyuma sinzatinya uwo Yesu arandinda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya uwo Data arandinda sinzatinya Subira inyuma sinzatinya uwo mwami arandinda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya uwo arandinda sinzatinya Subira inyuma sinzatinya Yesu arandinda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya Subira inyuma sinzatinya Yesu arandinda Kamanda Yesu batudumiranga Kamanda Yesu batudumiranga abarabe basasana Kamanda Yesu batunumiranga abalogo basasana Kamanda Yesu batunumiranga emizimu gisasana Kamanda Yesu batunumiranga abalogo basasana Kamanda Yesu batunumiranga abasezi basasana Kamanda Yesu batunumiranga emizimu gisasana Kamanda Yesu batunumiranga emizimu gisasana Kamanda Yesu batunumiranga abasezi basasana Kamanda Yesu batunumiranga abatesi basasana Kamanda Yesu batunumiranga abarogo basasana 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 Basasana
Asasana, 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 Abarabe, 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 Abenugu, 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 Abarabe, Basasana, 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 Basasana,
abana ba Yesu, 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 abana ba Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. Mukubirenga longo dayo. Mukubirenga longo musinza. Mukubirenga longo mwebaza. Buliari wari ngo inakatebe tura. Tulo imusemi kono mwe chitibwa. You stay here, please. Tula. Obutebe bwe kana ni tebuli mara. Na yetu webaza Yesu gwe tubeera naye. Mukubire ngalo Yesu ezamanyi. Tukuwe chitibwa. Netendo. Twewayo nga tukusinza nga tutendelinya lyo tukuwe chitibwa netendo twewayo nga
sinza nga tutende linya lyo oli mukuru era nebyokola bikuru tewali akwenkana Wakuru wakuru wa mutwe gwo Mugambe webalampa dobulam Webalankunganya nabo ruganda You deserve the glory and the honor Lord we lift our arms in your worship As we praise your holy name, you deserve the glory and the honor. Lord, we lift our arms in your worship as we praise your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Give him all the glory. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You deserve the glory. King of Kings.
mwenkana musinze n'ebigambo byo mwebaze akulabirira mwebaze akugabirira mwebaze akufaako alabirira abantu baffe bonna akuuma Uganda atebakera atabongoota akuuma Isirayiri atebakera atabongoota akuuma Isirayiri atebakera atabongoota akuuma Isirayiri atebaka era atabongoota weebale Yesu Who can stand before the King? No one can, no one will. Who will stand against the King? No one can, no one will. Victory belongs to
victory belongs to everyone. When victory belongs to Jesus, none of us can ever be poor, because the battle belongs to Jesus. The battle is not yours. No one can die because of sickness. We will all die because of being of age. It is the way to every human being. The same way that Abraham left back to God, the same way we shall live. But not because of diseases, epidemics, and whatnot. Let the poor say, I am rich. Let the weak say, I am strong. Come on, everyone. Let the blind say, I can see. Swallowed and low, has done it. Let a fool say, I am rich. Let a weak say, I am strong. Yes! Let a blind say, I can see. What the Lord has done. Let a fool say, let a fool say, I am rich. Come on! Yes, King of Glory. Let a blind say, I can see. It's what I know. Let a poor say, let a poor say, I am rich. Come on, people of God. Let a weak say, I am strong. Let a blind say, I can see. Let a fool say, let a fool say,
When I am down and all my
That is not enough. Give the Lord mighty hands of praise. Mighty, mighty, mighty. Thank you, Lord. Thank you, choir. You may go and take your seats. Mwebaze waguru dala. Nemikono jonga jiri waguru. Nedobo jiri yonga jiri waguru. Mwebaze. What a wonderful service. What a great day. What a turn up. Mukubire ngale zamanyi. Zikube zinoge. Zikube zinoge. Njagala osinge ku neighbor wo kube ngalezo. Wali wataina mikono. Wali wajina nenga wetuogera tawulira. Na yegwe emikono jina na matuga ulira. Nobwongo bwobukola zikubire waguru. Mwebaze mugambe webale mukama. Mugambe webale mukama. Mwebaze webale mukama. Imuse mikono gyo kigole bulungi. Oyogere naye mu mutima gwo ebigambo ebimusiima. Kubanga oyina bangi boobala abaafa. Bwasoma nabo, bwakula nabo, bwazalibwa nabo, abomukika, bwasula nabo, bali mutaka, uli mulamu, mwebaze munda mu mutima gwo, ng'oyimusize mikono egyo, mwebaze, atutuusizza ku nnyonta, etali ya bintu ebyonoona obulamu, naye nnyonta ey'okutendereza maximumly. Eyoku sinza maximumly. Enyonte yoku munonya mukusaba n'okusiiba. Ekintu kye wali tosobola edda. Kaakano okikola ng'okikolera mu Katonda. Kale yatula ebigambo ebimwebaza. By'obadde olina ku mutima byatulenga bw'omukubira engalo. Mwebaze. Mwebaze. Mugambe webale onkumye. Webale ondabiride. Webale ongabiride. Webale onkoledde byonna. Nyina amawulire amalungi tabikoze obere mu nsingo obonabona. Abikoze nawe obere mu nsingo osanyuka. Mukubire engalo ez'amaanyi ateekateeka essanyu lyo. Okubira engalo ez'amaanyi alina pulaani enungi ery'obulamu bwo. Mukubira engalo ez'amaanyi oyo akukute ku mukono mu mazzi amangi ne gatakutwala. Akukute ku mukono muliro mungi ne gutaakira ku gwe. Akukute ku mukono mu bunnya bw'empologoma ne zitakulya. Zikubira bagulu zinoge. Webale Yesu. Atukumye. Atulabiridde. Atugabiridde. Atulwaniridde. Tuyimiridde olw'ekisa kya Katonda. Tuyimiridde olw'ekisa kya Mukama. Mukubire engalo ez'amaanyi. Mugambe webale ekisa. Uri Katonda, gwe Katonda. Uri Katonda, wewunyisa. Wanika emikono musinze. Uri Katonda,
gwe katonda uri katonda we unyisa uri katonda gwe katonda uri katonda we unyisa wenda bebintu byokoze biraga obukulu bw'amaanyi go n'ekisa ky'olina gye ndi kinneewuunyisa weebale taata mukubira engalo ez'amaanyi mugambe webale kundabisa maaso go ag'ekisa mwebaze Katonda agenda kusanyusa ngambira neiba nti weerabira ebikadde ebyasooka okubaawo byabaawo byaggwa byayita ogenda mu kigambo ekipya mu linnya lya Mukama Yesu ogenda mu kigambo ekipya kubira Mukama engalo ez'amaanyi gwe agenda mu kipya mbuliza neba nti byajja nebigenda byakulekawo buli gw'osobola okulabako tebyamutwala yanina kyalinda nekyalinda Mukama agenda kimukolera ebirooto byo bigenda kutuukirira ebirooto bya setaani agezezaako bisimba naye tebinywera ebibyo ne Katonda bigenda kutuukirira essaawa zenyina si nyingi naye nsanyuka nnyo buli lwe tugira ekinene ne tukiwa Katonda ya njagala kusabira ba candidates era bw'obanga oli wano nga yuwa e candidate njagala nnyo amatu gammwe gaberenga nga gakola bulungi saagala kuyita candidate ate nnyina y'abajja saagala kuyita candidate ate gwojje n'ekifaananyi aa njagala kuyita candidate ba candidate abali wano bagenda kubeera point of contact ku lw'abaana baffe bonna abali mu bisulo okay if you are a candidate P7 senior 4 senior 6 you are a day schooler you come up here come on mubakubireko mu ngalo nga bavaayo mudduke misinde mukyali baana bato muduke mwenna mudde ku kituuti wonderful laba omujiji omuto mu kanisa abazadde mwebala okuleeta abaana bano mwebala obayigiriza ekkubo erya Mukama nga bakyali bato kale mbakubire mu ngalo nga bavaayo bano bagenda kubeera point of contact olwabo bonna abali mu masomero era tukkirizanga be tusaba Katonda awulira there is no doubt the God of house of prayer answers prayers yes mbakubireko mu ngalo nga bavaayo baana bange mwongeremu emisinde bwe ndaba ebintu by'okoze biraga obukulu bw'amaanyi go n'ekisa ky'olina gye ndi kinneewuunyisa oli Katonda oli
katonda uri katonda wewunyisa uri katonda uri katonda wewunyisa bwendabe ebintu byokoze biraga obukulu bw'amaanyi go n'ekisa ky'olina gye ndi kinewuunyisa oli katonda oli katonda oli katonda wewuunyisa. Okay, twebaza Mukama nti abaana abasinga obungi balaka babeera ba boarding, naye mwe abaliwo mugenda kukiika ku lwammwe. You represent yourselves and you represent those ones that are in boarding schools. We believe that God gives wisdom. We believe in the Spirit of God to remind you everything that you read. We believe that in God we overcome all sorts of fear. Bible teaches that we are not given the spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. A sound mind means that you can pass with the first class, with the first grade. Okay. We believe in you. God believes in you. He knew you before you came in your mother's womb, and he sanctified you. You are able to do it. You are able to do it. You can do it. You can do it. I am very sure. In other words, those who will not make it, they have not gone to the level where you are. It's not by might nor by power, but by the Spirit and the grace of God. Some of you are not there where you are because your parents are rich. No. Some parents are paying for you through loans, through hardships. And I believe that you must pay them what is worth. Okay. House of Prayer has a mission. And its mission is to bring all the people of God back to God. And when you come back to God, we teach you that you can communicate with Him. So we teach the elders to pray. We teach you, the young ones, to pray. And I believe each one of you knows how to approach God in a prayer. So we are going to pray with you as well as praying for you. But here is my advice. Do not ask for less. Ask for the best. Okay. Lift up your hands. Make a prayer. Abazadde muyimuse emikono gyammwe. Abamu muli bazadde, abalala muli muli mu working class, temunaba kuzaala, naye siga ensigo nga bukyali. Nze kyenzikiriza nti nsigo kwe kusindika ekigambo ng'ekyo, ono agende maaso. Musindike essaala yammwe w'abaana abaana obuwanguzi. Abaana musaba obuwanguzi. Saba obuwanguzi. Saba obuwanguzi. P7, 4 aggregates. No compromise. Senior 4, 8 in 8, 10 in 10. No compromise. Senior 6, 20 points. 20 without fail. Pray. Saba Katonda mugambe mpa amagezi. Mpa omwoyo omutukuvu. Beera nange. Mpa ekisa. Mpa okujjukira. Bwe nkwata ku mpapula. Nneme kuzibeerako nzekka. Naye omwoyo wa Mukama mbeere naawe. Holy Spirit, remind me of everything. Bible teaches that the Spirit of God teaches and reminds. He shows us the way to go.
He's more than able to remind you everything that you learned in classes. Musabe Katonda akole bikuru. Musabe Katonda. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo. Bana abana nga bali mu maaso go. Tubayimusa obakozese. Bonna banawangu obujulizi nga boogera nti Katonda yakitukolera. Era mukama bano tubakozesa nga point of contact. Ku lw'abaana b'eggwanga Uganda border to border. Mulinnya erisinga amanya gonna erya mukama feesu. Ab'omu bibuga n'ab'omu byalo. Katonda waffe obawa amagezi. Katonda waffe obawa ekisa. Katonda waffe obawa okujjukira. Katonda waffe obawa obulamu. Tugaana examination fevers. Tugaana intimidation z'omulabe setaani. Tugaana fear eya buli ngeri. Tulangira boldness, wisdom and love of what they are going to do. Tulangira mukama oba maziseko theory, practicals. Buli kye bagenda okukola. Katonda wange omukono gwo gubeere n'abaana bano. Gubeere n'abaana ba Uganda. Yonna yonna abazadde gye basindika abaana. Oba balokole oba sibalokole. Oli Katonda w'abalina omubiri bonna. Wangamba nti bugingo yingira ekibuga. Osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Nongamba mukama nti bugingo osoma. Nontwala mu Yeremiya 3:2. Onyiro olabirimu omukaaga n'olwabirimu omusanvu. Awoogera nti yegwe Katonda w'abalina omubiri bonna. N'obuuza nti waliwo ekiyinza okunema. Tolemwangako mukama. Tolemererwa ogabiridde okuva ku musingi gw'abaana bano nga batandika okutuuka batuuse. Manyi tosobola kubaleka. Manyi tosobola kubavaamu. Manyi tebasobola kulemererwa. Gwe Katonda agaba amagezi. Wayogera mu kigambo kyo nti waliwo mumu omuntu aweebuuka mu magezi asabe Katonda atamma. Tuba kukwasoba w'amagezi gonna nga be geetaagisa. Tusazaamu ebigambo by'abalabe, ebigambo by'ababi, emyoyo emibi egirondoola londoola, ebiva ebukojja oba ebusenga, ebigambo tebasobola kusukawo, tubisazaamu mu linnya lya Yesu. Tubisazaamu byonna ebiremesa. Tusazaamu emize emibi n'emyoyo emibi egyayijakinga abaana. Era bano tubakukwasa mu bibuuzo. Ate tubakukwasa mu vaaka. Katonda omulamu. Baliyingira vaaka nga balina obuwanguzi. Era baliva mu vaaka okudda mu masomero. Mukama nga balamu. Nga balisoba. Nga bategeera. Ng'omulabe tasobodde kwonoonako n'omu. Weebale mukama. Mu linnya erisinga amannya gonna. Erya Yesu Kristo. Omwana wa Katonda abeera omulamu. Amiina. Nzikiriza nti tewali n'omukumu agenda kulemerwa. And you're going to receive the best. Era nzikiriza nti tusabidde ku TV, tusabidde ku radio. We are live right now. We are live. Nationwide, in the region, and at the globe. So, even those that did not come here, that go to other churches, they have joined the prayers with you, we are going to see victory in Jesus' name. Amen. Now, we are going to have a general anointing, you and your parents. We are going to anoint. Today we are ending the 7 days of praying and fasting. So it's going to be a general anointing. But when the anointing is being prayed for here, I will include that prayer that God puts the ingredients, the power, the spirit to make you special and to make your parents special in Jesus' name. Kindly go back to your seats. Mubakubireko mungalo nga baddayo. Mubakubireko mungalo nga baddayo. Thank you, Lord. Thank you for the generation that you have chosen.
The generation that fears God. House of prayer is full of youth. Even those that came when they are aging, they are now back to their youth. Because our God renews the strength and He makes you like a youth. Oh, I don't know whether you missed the elders here. They were dancing when we are giving the praises. My God. They danced like as if they are 17 and 18. Okay. Abantu bangi abalokose. Twabatizanga tetunagenda mu Independence Night. Olwomukaaga lwa wiiki gye tuyingira ng'ennaku z'omwezi 2 mu lumu ndowooza. Tujja kukeera saawa 12 okuva ku Kanani okugenda mu Makerere University ku swimming pool okubatiza Saturday. If you are in this place, all you are on air, but you can come and join us for baptism. Abali ewala ng'osobola okukeera 12 ne zikusanga ku Kanani. Ojanga n'engoye ez'okyusizaamu kubanga okubatiza si kusammuliza. Okubatiza kututubika, kunyika. Nekyo tujja kunyika oluvannyuma lw'okusomesebwa. Ojanga n'engoye ez'okyusizaamu, ojanga n'ennusu 14. 10 yenyezo tujjako sente zetuwa aba taxi, ne tujjako sente zetuwa ku swimming pool kubanga si yaffe. Naye Katonda nga bali omulamu, tetunazimba ku Kanani, tubunye wonna. Bulunaku twebuuza tuzimbe kyenkana kitya, tuzimbe kifaanana kitya, naye tujja kuzimba. Naye tukkiriza Katonda agaziye ensalo nti ku kitundu kino batulabye tuli bantu balungi. Kujja kubaako abatuliraanyi abanaagenda nga batwongera ku ttaka nga baliwa Mukama naye nga tubawa ssente. Yes, baba bali wadde Katonda naye nga tubawadde ssente ezibasanyusa okugenda ewalala nabo. Kale bwe tuneeyongera ku ttaka, pulaani gye tulina mu buli ngeri yonna, tupulaaningako swimming pool etali ya kuwugiramu. Era bwe tumala okubatiza nga tunyiga ekisaaniikira. Kubanga ettaka ligenda kuba lya Mukama lyonna. Sandi agadde wabeere wabeera wano ng'asigaza bwa munda bokka ng'ali ku ttaka lino. Nolwekyo, it's going to be a swimming pool. We'll decide what to do with it with a team of elders and pastors. Tuyinza osalawo nti ku swimming pool waawo tuleme kugiggala evengamu akawewo akalungi mukolerawo embaga zammwe. Ekyo kye tutukakasa nti tewajja kubeerawo okuwugirawo, naye tujja kubatirizangawo. Naye as for now, twebaza Makerere University Management. Emirundi gye twakabatirizayo tetugibala kubanga tubatiza now and then. Ku lwedde twabatiza 8/26 bwe mba nzijukira bulungi. Tegunawera mwezi, tusubira okutwalayo thousands. Nolwekyo ekirango kiyise abava ewala, bw'oba omanyi nti 12 ez'okumakya ku Saturday nga 2 mu lumu zisobola okusanga ku ttaka lya Kanani, tujja kuligesitalingirawo wennyini, tukuwe identification yekuyingiza mu geeti ya university kubanga awatesi ffe tukolawo balina okubeera ne listi y'abantu abayingira kubanga they charge us per head. Twandigenze ku mbalama z'ennyanja ne tukubatiza ku bwereere oba ku migga, naye obukyafu bwayo bwasukka. Abantu abali ku nnyanja tebaagala kusima toilets, n'embalama z'emigga gyaffe si nnyonjo. Tulowooza nti bw'obanga ogenda kukola obutuukirivu ate toteekeddwa kugenda na bulwadde. Kye tuba tukutwala mu mazzi amatreatinge, ofune eky'omwoyo naye ate ogende ng'oli mulamu, nga tetunabatiza ebeera samoni yennyini ey'amaanyi. Tumala kusomesa n'ebibuuzo ne tubitwala, atamatidde tumubatiza kuluddako. Buli amatira kubanga Bible egamba nti akkiriza n'abatizibwa. Kati ffe tetulinga bannaddiini nti tukubatize nga tetokkiriza.
That is the greatest mistake that religious people has ever done. And they are not willing to correct it. But there is no book that says baptize and then after someone will believe. There is no book that says so. There is no book. Oba kyaba Katoliki, oba kyaba Anglikani, oba kyaba Seventh Day, oba kyaba Orthodoxy, oba kyaba ki, tuyina ebitwawula bingi. Naye okubatiza kuva mu kukkiriza. Towamba buwambi. Omuntu abatiziba tebamugamba nti kale twakubatiza. Era Yesu yatubeerera pesi seeta. Si lwakubanga yayina ebibi nti yeetaaga okubatizibwa. Nedda. As a leader, he took it first. So, what did he do? He went when he's an adult. Mary, the mother, did not go with him. Joseph did not go with him. He went alone to John the Baptist. And he was baptized. He knew what he was doing. That is the only example that we must follow. Yesu yandibadde abatizibwa nga kaana kato. Naye n'akaana akato tonna bw'okanyika mazzi osobola okukatta. Akaana ako okabeera mu mikono gya Katonda. So, nzikiriza nti amafuta ge tutodde mu kusaba n'okusiiba gagenda kuwa ekyo kye weetaaga, naye n'ebyetaaga okulongoosa eby'omwoyo tubirongooseze ddala. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Kati mwabali ku ttaka lya Kanani n'abatera okufuna chance okujja in every lunch hour, noonya stage ya administrator, church administrator, register in these 5 days. Also on Saturday morning we will be registering, but it will depend on how, where you are coming from. Bw'otugamba nti ova wano kumpi, situjja kukuwandiika obanga feba nanyini kubatiza. Those who kitegedde amakulu gaakyo nti ebya Yesu tetuyina gwe tugoba kubanga byani bya Yesu. Bw'oba tofunye budde naye ne bw'oba osula wali ku mulyango, jangu tukuwandiike ku lw'omukaaga tugende naawe. Naye kyetukola bulungi bw'ojja ne weewandiisa nga bukyali gw'owookumpi, ne tusobola okuba nga tulina estimate number gye tutegeeza ab'e Makerere, oluwedde twazingawo wonna ne wajjula. Naye twebaza Katonda nti atukoze obulungi obutali butono. Olwaleero nga tumaliza okusaba n'okusiiba, twagala kuddira abo abali innocent, bamalayika ba Mukama, abaana abato, tubaweeyo eri Katonda. Bw'obanga ozze n'omwana omuto, tukwegayiridde omwana mukwate, omusitule, omutuleetere. Eyazze ne bebi, oyina omwana wo. Waliwo gwe nasuubiza yazaala abaana basatu omulundi ogu. Eyazaala abaana basatu, situka leeta abaana tubaweeyo. Leeta abaana tubaweeyo, tukirize Katonda nti ennaku gy'oyiseemu abaana tebaligiraba. Tukirize Mukama nti obwavu bw'oyiseemu abaana tebalibulaba. Tukirize Mukama nti amasomero ge bayitamu amabi agabonyaabonya gwe togenda gagendamu. Ya mubakubireko mu ngalo banakawere. Mubakubireko mu ngalo banakawere. Ono taata w'abaana mulungi yasitudde era kale. Mubakubireko mu ngalo. Bw'obanga tozaala ng'oli ku Soloti TV, weetegereze otegere nti Katonda akyazaaza, oyera ogenda kutwala amafuta ag'okuzaala. Mubakubireko mu ngalo ab'abaana abasatu n'ababiri, mudde wano we mbalabira. Bwe muba mwazaala babiri mulina balongo. Ab'abaana abasatu muyiseewo ekipa z'amafuta ez'okuwaayo abaana bano, muzimpe mangu. Olwaleero saaviisi kino kyenjuuliramu, ennaku omusanvu Katonda bye yali akoze mu nnaku omusanvu agenda bitukolera mu linnya lya Yesu. Okay, kale Katonda bye yali akoze mu mirundi omusanvu agenda bitukolera.
simanyi mukirabo ekiri wano mwakirabye ekiri wano mabakwaya musooke musitukaawo obutebe mu bupange bannakawere bayimiriraawo bano balongo wamusaba nambole ku nambolo lye yagwa ku independence eno abasabo betuleeta aba first aid bebakuzaalisa katonda wange amaanyi ogagyewo agayimirira wanaate kubira mukama engalo ez'amaanyi eri eyazaalira enambole bano be basatu aha abaabaana abasatu bayimirire wano bano bazaala basatu omulundi gumbawezeza bbanga kikati abaana basatu bawezeza omwezi maama wabwe yali wakozi yegwe twebaza mukama abaaba bali babiri baliwa bano bali babiri balongo twebaza mukama mubakubireko mu ngalo tuyinawo aba abalongo tuyinawo aba abasatu basatu waliwo eyazaala abana kubanga owoomu tumulina aba babiri babiri webali aba basatu webali omukisa gukutte nga tumala okusiiba abaana bakuweebwayo abaabaana tujja balinda kanani landi munene abasigadde muddaawo mudde mu kibangirizi ekyo abasigadde mudde mu kibangirizi ekyo ensi twagala tugirage nti katonda akyali ku mulimu eriyo gwe baalimba mutali zaala mumwe mulimu gwe baali bagamba mutali zaala bawulire webali bayitirivu abaali bayogera be baabatonda abasigadde muyimiriraawo abalina ababiri babiri be baliwa abalongo baabano wano abalala baliwa nabano nabo balongo aba abasatu be bano abaddako wano twebaza mukama kale teweraliikirira kati deeri tuleme kubanga tusiikirizaawo wano abasigadde muyimiriraawo abakatuuka mpozi ngoyina babiri oba basatu bali ali owomuyimiriraawo sife twagalizaala omu weekakabanga n'ozaala babiri mubakubireko mu ngalo bannakawere ayayayayayaya twebaza katonda twebaza mukama daba ekitiibwa kya mukama oli katonda weewuunyisa oli katonda bwe ndaba ebintu by'okoze biraga obukulu bw'amaanyi go n'ekisa ky'olina gye ndi kinneewuunyisa ndaba ezzadde katonda lyagabye abooluganda katonda wange mukube engalo eza mukama ez'amaanyi ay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 a era gwatudde basobola okugamba nti tozaale amafuta ag'okuzaala gali wano katonda wange buli omu akutaakaana kewanika omukono ogambe nti buli mukazi ali wano azaale tebiruma biruma n'ebivaamu omwana wonderful mubasabidde nga abasabe bitaluma twebaza yesu kale twebaza katonda katonda wa ibulayimu ne isaaka ne yakobo amafuta gano tugakukwasa okukukwasa abaana bonna abagenda okuteekebwako amafuta mu bwenyi abaana abalongo enewaffe babanonoozaako bingi naye tusaba katonda abeera omulamu buli mulongo ge tuteekako amafuta gano ne bano abaazaalibwa abasatu n'abaazaalibwa omu omu obawe omukisa ogutalina buyinike
abaana obafuule obugagga eri bazadde baabwe. Abazadde abasangiddwa nga tebalina mirimu bagifune ku lw'abaana b'obeesigisiza. Abazadde abasangiddwa nga tebakwatagana bakwatagane ku lw'abaana b'obeesigisiza. Abazadde abasangiddwa nga balwadde bawonyezebwe ku lw'abaana b'obeesigisiza. Na buli aleese ezadde wano Mukama olw'amafuta gano agagena okuteekebwa ku baana naye ku bazadde, tulangirira mu linnya lya Yesu bano be baba bakuza abaana baabwe babalabeko nga nabo bazaala. Bano abazadde baliva mu nsi nga balabye abazzukulu b'abazzukulu baabano be basitudde olwaleero. Katonda abeera omulamu gano amafuta abaana bonna be tugassaako tetugatunda. Tulangirira obawe ekisa kyo kyonna kubanga ogaba kigabe. Tubalangirirako okugenda mu masomero bazadde baabwe gye bataatuuka. Tubalangirirako okugenda mu maofiisi bazadde baabwe gye bataatwala. Tubalangirirako Mukama amagezi abazadde ge bataalina. Tubalangirirako feiva Mukama mu linnya lya Yesu. Bano abaana babeere bamukyusa nsi era tukwebaza kubanga bano house of prayer waberenga we wawereddwayo gavana wa banka aliddako. Waberenga were wawereddwayo minister wa defense aliddako. Wano waberenga we wawereddwayo minister wa finance aliddako. Abasawo abakugwa abamaanyi baberenga bali wano. Bana abaana bavemu ba scientists abalokola obulamu. Bana abaana bavemu abantu banaggwa n'abakyusa ensi. Tubakukwasizza wakati mu kusaba n'okusiiba amafuta n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gonna gapakire mafuta gaabwe obafuule banjawulo mu linnya lya Yesu. Amen. Amen. Amafuta gagenda kutuukako nga gali mu kabbawulo kaffe akabuguma mukagumiikirize. Obadde weetaaga okutuyana mu bobanga olimu obulwadde bufuumuuke, bwobanga obadde mu mwana w'obufuumuuke mu linnya lya Yesu. Bashazi bagenda kikola bulungi, begakutuukako, kwatako, teeka mu bwenyi bw'omwana wo, omwana musabire saala nga nawe kukwasa obujja. Ngambye eki? Omwana musabire saala yatula amanya ge gonna, omulangirireko okubeera ow'omukisa, omulangirireko obuwangaazi, omulangirireko obutakwatibwa ndwadde ezikwata abaana bonna, omulangirireko obutasiraana, omulangirireko okwavula nga okwavula kutuuse, okutuula nga okutuula kutuuse, okuyimirira nga okuyimirira kutuuse, okutambula mu bwangu, okwogera amangu, omulangirireko okuwulira amangu, okutegeera amangu byonna. Saba, sabira omwana. Abali eyo mugole emikono tusabire abaana. Saba, saba, saba. Saba. Diseases ezikwata abaana abato okuba notezina we ziyita. Omwoyo gw'obwamulekwa kuba notegwina we guyita. Okubulwa obugabirizi kuba notekiina we kijira. Abazadde okubulwa emirimu kuba notekiina we kijira. Abaana bye beetaaga byonna binaalabika, byonna binaalabisibwa. Saba, omwana mulangirireko ministry ez'amaanyi, mulangirireko okubeera nagwano, mulangirireko okubeera muwangulansi, mulangirireko obwaloya abo be basaabalamuzi b'enkya, mulangirireko obutukuvu n'obutuukirivu, mulangirireko amaanyi emize tegimukwatanga, emyoyo emibi tegijjanga eri obulamu bw'omwana. Yogera ekigambo eky'obunnabbi ku mwana, newankubadde nga mwana muto, mulangirireko obugagga. Yatula amannya ge nga bw'oyogera by'oyagala abeere. Yatula amannya ge nga bw'oyogera by'oyagala abeere. Yatula amannya ge nga bw'oyogera by'oyagala abeere.
tulamanya genga boyogera byoyagala abere ya tulamanya genga boyogera byoyagala abere bebali mali mambo babazade nebirego bikutuke muri nyarya Yesu bebali mali mambo bali bera bamuzime echo tuchisazizam bebali mali mambo bali bera bachigala echo tuchisazizam rejection tujigana lwalero bione byali birabikide kubula mubo bigane kubwabana bione byali birabikide kubula mwatata wabana ebitasanyusa bigane kumwana nga buchali sama sama sema kanisa mugolole mikono musabira abantu bano kanisa mugolole mikono musabira za derino bano tebali bulwa fees bano tebali gwa bibuzo bano tebali ingiria message anseno batekedwa akabonera akabawula batekedwa akamafuta agabawula bawuliddwa tebali bera mu myenge tebali bera mu bwenzi tebali bera mu sigala tebali bera mu biduula mu bano temuli bera mu mubi temuli bera mu malaya teke mikono gyo ku mwana nange nsabe teke mikono gyo kumwana nsabe katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo bana abaana bagenda okuzibula amaaso nga munjute muli nnaku bagenda okutegeera ng'ebyokulya aw'okusula entambula ebyokwambala obugabirizo obwa buli ngeri nga bwe buli ebibadde byakwata bamaama babwe ne bataata babwe tubisazizaamu Bayibuli egamba nti olw'okufibwako amafuta emigugu giva ku bantu bo ku bibegabega byabwe n'ebikoligo ne biva mulago bwabwe tulangira amafuta gano gazikiriza era gasanyeewo ekibadde kitandise okuteebera mu baana nga kiva bukoja nga kiva busenga ekibadde kiteebera mu balongo tukisazaamu mu linnya lya Yesu katonange tukwebaza kubanga bano ogenda balabisa obulungi era tulangiridde emirembe wakati w'abafumbo abazaala abaana bano mu linnya lya Yesu tulangiddwa obugabirizi n'obulamu endwadde eziriwo n'ezirijja tezifunanga bwe ziyita ku baana bano tubalangiddeko amagezi agaweesa erinnya lya Mukama ekitiibwa ekisembayo era nga kyekikulu ennyo abaana bano bonna abato buli alifuna amagezi ayatule Yesu era amukkiriza okubeera omulokozi w'obulamu bwe webale Mukama webale Yesu webale taata okay tugenda genda mu eka ya feri wali wali abawandiika bawa amanyago agataata w'abaana ne bwe mba mwanyiiga amanyagawo eyo nga bwe gagenda okubeera ku dedication card bwe gagenda okubeera mu passport bwe galibeera mu diguli ye bwe galibeera mu bintu bye byonna we want to register you bane mufangayo ne munona kadi zamwe za dedication we are a legal entity our dedication card is very strong even stronger than baptism cards byonna biwedde njagala okkirize nsanyuse mama eyazaalira enamboole sigalako emabega katono abasigadde mugende oteekwa okuba olina obujulizi amiina olaba katonda akoze ekyamagero abamu be tuwaddeyo ze zibadde birthday zaabwe twebaza Mukama ojja kunsonyiwa mwannyinaze kyenvudde gamba nti ojja kunsonyiwa tolabikanga akawala akato okay wazaalira mu lukuŋŋaana ennamboole oli member wa House of Prayer
ye mwana wa muwala wa soma sinia ya kuna kuwa mbele nyaru pubulile wa muzara wa muzado yine miyake emeka mwana wa muwala wa soma sinia ya kuna unwecho mwana ya zeyo mbibuzo uli mama mulungi webale butamukonde minga webale nyo webale dada agenda kuyita kubanga omwana kirabo kiva wa Katonda mama we katali musinia ya kuna yaseyo kola bibuzo amina Katonda akuwe byonna byoyayanira owangale olabe nono naye nga azala naye ono talizalira mu ssomero ono tumuwaddeyo ajja kuzala nga degree azimaze kale mukama akuwa omukisa mbadde nkujyeyo otubuulire wazadde oyina emyaka emeka kubira mukama engale ez'amaanyi olimba eza mukama bazikubira waggulu obudde bwatumaze dda butumala bulungi Isaya na musatu Isaya ana musatu fe tuli bantu ba Bible ngambira neba nti tuli bantu ba Bible itwe tuli aba Bible okitegedde nolwekyo abazadde nga bawoguza mpola mpola ogenda okuwandiisa abaana amala okuwandiisa yakomawo mu kibiina mpozi mwina w'ekipya kye mulaba kyembadde sibanjulidde naye kyemanyi kikoze enjawulo mwalabye w'ekipya kipya ki kye mwalabye sikurini zennene okay munnange gamba nti otyo bwe namala okugamba abantu ba sawundi mu kisaawe nambole nti bateeke screens wabweru bateeke ne sawundi wabweru wadde tuwanabawo omuntu n'omu yayiseewo nenda bange ekiro byakola ate nga munda wajjudde bulungi nagulumiza mukama ne mwebaza naye ate amaaso gange ne galengerayo ekirana Kanani landi ono munene abantu basabira ono n'amala omwaka nga tankwatangako mu ngalo nga tandaba nakundaba apaakinga eri emmotoka ye najja n'ateeka eri akatebe sawundi n'ajulira bulungi amafuta ne gamutuukako enjawulo ngoze wano twebanga ali ku lediyo oba ku TV amafuta wano gakutuuka n'ogeesiiga n'olangirira n'ogenda owangula nakwendala n'okomawo naye bwe nalabanga ab'ennambole wabweru bapatisipeeti nze bulungi ng'abali munda baatuula bulungi ku ttaka ekisaawe nga kyajjudde dda munda naye nga buli kyetukola nabo bakikola nga bakikola okuyita ku sikuriini ezo zijjaaya nti bwe twavaayo ne ŋŋamba ka nkole eddiiro ndeete giant screens ezo emu tugiteeke wali abali awo bonna bonna abantu be batera okulaba nga bataddeko mivuuli musananga gubookya kati setting yabwe ey'okutuula baleme kutuula nga batunudde eno ayagala atuule nga tunudde eno naddala oyo andaba naye agamba nti buli gyonzija naye nga siraba siri ngoberera sound naye mba siraba kigenda maaso ku kituuti saaviisi ogitegeera bwe yabadde efaanana bagirabira ku TV ku ssaawa nyeezi ekiro nga bazeeyeeka ne ŋŋamba kandeete giant screens bbiri ennene ennyo ezo ezaali mu nambole emu tugiteeke wali abali mu kibangiriza ekyo kyonna babe nga balaba mulyoke kaakati mukubire mukama engalo ez'amaanyi waw okay tenti zino kyalo kiramba naye mattu abantu bazijjuza abali wabweru waza eri ekyemmanga ne babanga basinga obungi abali munda kati ababadde babeera eri emmanga era ababeerayo naabe swipu eyo yonna ne tuleeta giant screen era bwetyo ne tugiteeka mu nsonda yawali wammanga kati n'abali ekyemmanga mu kifo ky'okutulanga mutunudde eno nga teera temina kye mulaba nga muwulira buli zinakulinda mafuta kati nammwe seating arrangement yammwe etunule bweti nammwe mutunuulire screen eyo gaggadde nayingidde mu contract n'enzisaba wadde zitwala millions za millions nga zijja kubeerangawo mu night prayers
zijja kuberangawo mu Sunday services. Mulanchawa twemalirira lanchawa buli omu abeera alaba era abeera awulira naye Sunday giba mitwalo na mitwalo. Nolwekyo contract twamaze ogisayininga zijja kuberangawo ku night prayer emangeri giant yeye jja kuberangawo eno mubadde mugirabyeko mu night prayer nga bbiri kati chiri permanent. Chiri permanent. Sigenda kuzigula kubanga tetuina capacity zuwa service nga tuli mufufu. Katuwa omulala business tumusasulenga asobola okukolanga maintenance fe tufune service. That's what I believe. Naye bwe tuliba tumaze okugula betuliba tumaze okukola otwoliyamu yaffe mu bunane bwayo then tuli mubuuza oba zituguza oba tuliragiriza empya ne tuzisimba awantu ziri munda mu giant house of God nga tezikubwa nkuba tezigendako nfuufu maintenance eribeera nyangu naye kaakati mukkirize tugabe business tusasule company eretenga ekimotoka kipange twase ezo bingi twetaaga okubanga tweyongera okwenjoyinga church services zaffe. So every Sunday from today eno yesoose nga tuli mu giant screenings nga bwe zaali mu nambo linazipangisiza era endagaano njagala gikola ngaeri binding nga ne bwabaayo mukolo ki ne bwaba president nga yazaagala tiziva wano. Ate naye bwe bamugamba nti zigenda kwa uso prayer tajja kayana okitegedde. So tetunazimba tetunaba kwongera ku tent naye waakiri akasana kakwokye ng'olaba ebigenda mu maaso muno munda twali twajjuzaamu ziyinkimanya 6-7 naye maama zikoze omulimu naye tunagula ezo tunatuusaawa era muno munda tuziteekamu kubanga tutayiminga wali tent ne tuziteekamu naye nga tuziteekamu naye nga tezisobola kugumira weather teziyinza kubeera mu bbanga kunywerera musana na nkuba kyeziba zibeera munda kati n'olwekyo Katonda atusobozeseza okuyingira contract yezo zigaggadde emu eberenga awo ku Sande endala eberenga eri emmanga so that ebigenda mu maaso nammwe musobola obiraba amafuta agabasangewo. Waliwo enjawulo nnene nnyo wakati w'okusabira ku radio ne TV n'okujja ku Kanani. Waliwo enjawulo kati waliwo ali ku TV ne ku radio alabye tuwaddeyo abaana naye amukuteeka amusabidde naye tekiwedde okutuuka lwali noonya ekkanisa situgamba nti ajje wano. Buli kanisa ya Kristo ya mazima ekikola efaayo ng'oli wa lubuto efaayo ng'oli mugumba efaayo ng'ozadde efaayo ku mwana ene kanisa tusabira omwana paka nga ina degree. Okay, so kyembadde nyalo banjulira ne project ya feri naye etambula tunatera ogijjako engalo mukama atukoze obulungi obutali butono kyensanyukira project ngeyo giraba mbunene bwayo naye tetuyimiriranga kuba nokusabayo wadde ekikumi bwe mutuwa ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo we make sure nti buli kintu ekiteeka okukolebwa ku church kikoleddwa oba olinamu sente oba tolinaamu you have to enjoy. Kubira mukama engalo ez'amaanyi zikubire waggulu ngambye za mukama Katonda yawonya Nayamani ebigenge ng'aguddemu emirundi musanvu tagenda kulekera kintu kizibu ku bulamu bwo olwaleero mu linnya lya Yesu. Katonda yasuula ebisenge bya Yeriko ng'abaana ba Isirayiri bakyetolodde emirundi musanvu tagenda kulekako bisenge mu linnya lya Yesu.
katonde ya ulireria ngavuna miemirundi musamvu nato nyese nkuma eyalie maze miake satu nechinu ngateto nya agenda kuto nyese omukisa kubula mubo oluvanyuma lwena kuzino musamvu kumira darengaleza amanyi ngo yaniriza amanyi ge yaniriza amanyi ge yaniriza amanyi ge okay nina amawulire amalungi sente zenalangirira mu accountability zetwajja mu nambole zigenda kukola radio station endala milioni 17 n'obugwamu tezimala naye nyongereza tugenda zigatagata era ng'ennaku z'omwezi 31 mu December nga tukuŋŋaanye wano mu Vision Night walibaayo region ya Uganda erimu radio ng'olukuŋŋaana naye lufuna live kati kino njagala nkitereeze bwe njogera nti tujja batufunye radio tekitegeeza nti ba broker musibenga mwetololanga munoonya nina ba buloka bawera n'ekikumi bonna bamanyi abatunda radio radio sizigula ku street nzigula mu ngeri eri very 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 organized era ngendo gigula nga si muntu yagindagiridde manyi okusoosinga abaagala enjiri abaagala okuwaayo radio zaabwe tubaweemu ensimbi radio zibeereza njiri n'olwekyo njagala bakomako tewabayo omuntu yenna ng'amba nti waffe wali atunda nze ntunda mbimanyi aa gwerinda bulinza ekigambo eki nga 31 December mu Vision Night ngenda kulangirira frequency era ejja kuba eri kumpewo nja genda okujogera ng'eri kumpewo nga buli kyuma eky'omulembe tukiguze nga ne UCC etuwadde license enjiri gyekomye okugaziwa abantu gye bakomye okulabuka gye bakomye okulongooka gye bakomye okubeera abeesigwa omwana akedde kumpa bujulizi mmemba wa wano muyise mwana kubanga era mwana ne mu nyumba ya Yesu mwana aŋŋanti esaala gye wali osaba emabega wali yatuukiridde mu bulamu bwange ne mubuuza nti eriwa wagamba tubeere beesigwa n'ogamba nti mu kifo ky'okulyanga zironi za zibanka basupplaya bamanufacturers bagenda kutuwanga ebikumi n'ebikumi bya miliyoni nga tekuli interest nga tutunda ne tuzaayo ne mubuuza nti kyekyabaddewo naŋŋa nti e China bampeereza 40 feet okutali wadde nnusu engalo zikubira wansi kubanga kikunyiziza oba zikubira waggulu zinoge zikubira waggulu zinoge zikubira waggulu zinoge wanike emikono gyo yanirize ekyamagero katonda kyakoze nga tekirimu terms and conditions apply kisabe ansanze wali ku mmotoka singa abadde ayagala okwerangirira yandiŋŋambye nti onzijjayo nempa obujulizi naye si bw'atyo omukyala omulala naye baamuwa konteyina nge emaali erimu eri equivalent to 300,000 euros nga tasasuddeeko wadde ekikumi abooluganda singa tubeera abeesigwa katonda enzigi yamaze eddo ziggula omwami ansanze walinaŋŋa nti konteyina eri mu kkubo emaali yonna gye neetaaga for this season bagimpeereza mu 40 feet
okuva e China nga sibawaddeeko wadde ekikumi. Ne mubuuza nti wali obasabyeko bakuwole, n'angamba nedda. Wabula buli lwe ŋŋendayo baŋŋamba nti among Ugandan traders I am different. Among Ugandan traders I am different. I want that difference to come on your life. Nsaba enjawulo eyo ejje ku bulamu bwo. Nsaba enjawulo eyo ejje ku bulamu bwo. Owange osobola okuba nga gwe togenda bweru kutikka bintu, naye ne bw'obeera mupoliisi bupoliisi, nsaba enjawulo eyo ejje ku bulamu bwo. Ne bw'obeera wa securico, nsaba enjawulo eyo ejje ku bulamu bwo. Kyonna ky'okola nsaba enjawulo ejje ku bulamu bwo. Yimusa emikono egyo osaba enjawulo eyo, ng'oli unique mu bwesigwa, ng'oli unique engeri zonna eziraga nti oli wakubotola, eziraga nti weesigika, Katonda azikukolere mu linnya lya Yesu azikuseeko. Saba, saba Katonda, oyinza n'okuba ng'oli mu saaviisi eno ng'olina weakness mu byabalala n'ebibyo byennyini bikulema okunyweza. You don't even trust yourself on what is yours. So you have a lot of weakness. Wanike mikono jo, amafuta wegali agamala, ngatunzike nako omusanvu ez'okusaba n'okusiiba. Katonda akuggyemu ekintu ekyo. Oba kyali kyani, oba tekiriko, nawe wamwe mulala yakinaku baakuzaala, nga setaani yakumanyira bumanyizi n'akuwa weakness, olya ebitali bibyo. Katonda akusumulula olwaleero. Katonda akusumulula olwaleero, akusumulula olwaleero. Yimusa emikono egyo, nsaba Katonda atakolera mwaka, akikolere katikati. Era nsaba Katonda mu linnya lya Yesu, omwezi guno gugenda okugwako nga weesigisiddwa ebikumi n'ebikumi by'ensimbi z'abantu mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Yimusa emikono egyo, nsaba capital ate nsaba ba customer, nsaba ba supplier ate nsaba ne demand mu linnya lya Yesu. Katonda ateeke cash mikono egyo, kuba engalo ng'okyebaliza ekyo. Nsanyuse, nsanyuse nnyo omwami bw'aŋŋambye bamuweereza container 40 feet ewaabwe. Tewaliwo gwe yali akikoledde Mukama ewaabwe, gwe batunuulidde. Obulamu yabuwa Yesu, Yesu tasala. Era nsaba Katonda n'olwaleero esala gye nzize nga nsaba ennaku zonna, Katonda akoleyo omuntu ewammwe, n'omuntu oyo nga si mulala wabula nga yaani. Katonda akoleyo omuntu ewammwe nga n'omuntu oyo si mulala wabula nga yaani. Katonda akoleyo omuntu omwe n'omuntu nga simulala nga yaani. Kitwale. Oyagala akukola atya? Imusa emikono egyo omubuli ekyoyagala akukole. Oyagala akukola atya? Saba, saba. Bajjajja baffe singa baamanya Katonda gwe tumanyi, bino bandibadde be baabitandika. Singa ffe tuli mu busika, naye ffe tubitegedde. Abaana baffe n'abaana b'abaana b'abaana baffe nabo babyeyagaliremu. Saba, saba. Oyagala Katonda akukole atya gwe okubeera unique mu baana be wammwe? Saba, ali ku Salat FM zonna. Saba, obudde bonna twongerako frequency endala. Saba, saba. Saba, ali ku Soloti Television
Echo choga nti mukama bwochinkola obero mfudde unique era banja abali bagenda mu bakatonda abalana mukusamira emizimu bwe banakirama banalokoka emyoyo gyabo n'oginunula ku kyamagero kyonkolera sema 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 ekyo mukama kyakola nekiba kipya mu nyumba ya kitaawo ekyo mukama kyakola maama wo naye n'abeera proud n'agamba nazaara ekyo mukama kyakola naawe n'ofuna a reason for living sema. I'm talking to people who had hated their lives because of the situation. And now you can live again, but for a purpose. Saba Katonda. Yimuse mikono kusingeja neighborwo. Yogera ne Katonda ntindiwa no. Musabeche wetage chikufuro wenja uno. Musabe kye weetaaga ekikufuula ow'enjawulo ate si kya mwaka gujja kijja kaakano kijja kaakano kijja kaakano ne saaviisi eno egenda okugwa ng'olina missed calls ogenda okureplayinga calls ezo nga kibaatuse nga kibaluse. I serve a God who does miracles instantly. Sema. Emikutu jo ejobu gabirizi mukama ajisumule. Emikutu jo ejobu kisa mukama ajisumule. Sema. Sema, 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 sema. Uniqueness eyo eri persistent Katonda takufuula bufuzi unique n'abaana babafuule unique sema enjawulo enjawulo eyagudde ku mmemba wa chachi ate mwatuyabalansinze omukyala bamuwa konteyina ya euros 300,000 omwami nga mulala tebamanyiganye na kumanyigana bamuwadde container 40 feet emaali yona gye yeetaaga mu season bagiweereza okuva e China. Katonda akoleyo ekintu now in this week sema sema obwesigwa bubeere bungi mu mutima gwo okwerekereza kubeerewo okuli standard nga tolya bitali bibyo Katonda alyoka kuwa obugagga obwalema abewamwe sema Katonda alina abantu bagenda okuwa amaduuka nga tosasuddeko wadde ekikumi alitunda nga alitunda guduwiru gwakugambe nkulekedde edduuka lino bw'olikola ng'onsasula sema sema ababadde bavuga ebidduka ebikadde Katonda akolera ekyamagero ofuna ekidduka ekipya nga tekuli wadde ekikumi kyo sizoni eno ngiteeka mu mikono gyammwe mu linnya lya Yesu sizoni ngiteeka mu mikono gyammwe mu linnya lya Yesu wanike emikono ngo claiminga kickstart mu sizoni eno sema ebere entandikwa yeyo okugenda maaso this season ebere entandikwayo eyokugenda mu maaso abadde takwatanga ku bukadde obukadde bujja mu linnya lya Yesu. God is a miracle working God. Sema sente zotakwatangako sema sema
Seven. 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 Ababadde bafunda Katonda batware wagazi. Ababadde bagwa Katonda kuyimuse. Nangirira engeri zonna ez'ebyamagero zikuteberemu. Ne bw'oba oli mu saaviisi eno nga wadda mu kyalo, Katonda akozingewo engeri y'okukuyita okomewo mu kibuga okutandika ne sizoni eno, toddanga mu kyalo mu linnya erya Yesu. Sama. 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 Yimuse emikono gy'otunulire Katonda. Yimuse emikono egyo. Mugambe Mukama onkubire ekkubo. Saba. Saba Katonda akube ekkubo awatali kkubo. Saba. Saba. Abange oluusi tusaba Setaani n'amala nakkuba akama n'akubuuza, naawe osaba ani akumanyi? Naawe osaba omanyaani? Ani mugagga gw'omanyi? Ani ali obulungi gwe anaakuyamba? Era essaala yeefudde bwereere bali abalala bye banaafunamu. Tokkiriza bulimba bwa Setaani. Yesu akumanyi, Katonda akumanyi, Omwoyo Omutukuvu atudde ku bulamu bwo. Yimuse emikono akubira ekkubo. Bagambye nti ono omwami yazaalibwa n'Abachina, abamuwadde konteyina ya 40 feet. Sama. Sama. Saba, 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 saba. Okyabulamu okunnyonnyola Katonda nti gwe weesize. Okyabulamu okunnyonnyola Katonda nti gwe okkiririzaamu yekka. Okyabulamu okunnyonnyola Katonda nti ye yekka anaakuyambanga. Abalala beesiga bingi bingi, naye nze neesiga Katonda omu. Sema. Sema. Saba, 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 saba. Sabira dana. Pray to the way maker. God make a way where seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God, holding closely to his. Saba akube ekkubo awatali kkubo. Time to claim your capital. Time to claim your breakthroughs. Time to claim your possessions. Saba. Obugabirizo okumaliriza byonna by'obadde watandikako mu mwaka guno. Obugabirizo okumaliriza ekizimbe ekibadde kyagaana okumalirizibwa. Obugabirizo okumaliriza pulojekiti zonna ze mulina. Yimusa emikono gyo. Tuna waggulu mugambe nti Mukama nkwebaza. Mukubire engalo ezimwebaza. Zikube zinoge. Zikube zinoge. Zikubire bakulu zivuge ng'obubaawo. Mutukuvu tasobola kulimba. Si mwana wa muntu okulimba. Okay.
You may kindly take your seats for a minute. Nabikude Isaiah namusatu ole 18 ne 19. Enjiri eno ngenda jibulira okutandika ne Monday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Then tulijigatako ku Sunday. Naye kakano njagala katona nyamba mpa magezi n'omwoyo we nkugire mu statement yemo babiri ogenda oloke. Isaiah namusatu 18:19 nti temujjukira ebyasooka okubaawo so temulowooza bigambo byadda. Laba ndikola ekigambo ekijja kaakano kirirabika, temulikimanya. Ndikuba oluguudo ne mulukoola ne ndeeta emigga mu ddungu, bwato bayogera Mukama. N'olwekyo mu bufunze oyise mu losses nyingi, oyise mu disappointments nyingi, tekyaba kugwa wekka, ekyakubako kisobola okuba nga kyabako ku kojja, kusenga, ku maama, ku mukulu wo, kirina abalala bekyabaako, era kirabika ng'ekyafuna oluganda n'ekika. Naye nnyina amawulire amalungi, toyina luganda na kintu ekyo, era tisoli wa kika kya kintu ekyo. Era kaakano Katonda akugambye tolowooza bigambo byadda ebyakubaako mu October eyagwa, mu November eyagwa, mu December eyagwa, mu myaka egyayita, tebisobola kuddamu kubaawo. Kiŋŋambire neba nti ebyo byaggwa byayita. Setaani abadde akuzanyira ku bwongo, buli lw'obirowoozaako n'addamu n'abireeta. Kati njagala okuzaamu amaanyi, genda okusuubula ng'okimanyi nti kuno ogenda kukola amagoba. Genda olinnye ennyonyi ng'okimanyi nti ku luno emmaali ejja kutuukira mu biseera, ne bakasitoma bagenda girwanira. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Yeah. Kuruno otwola olubuto olunywera, totolanga olubuto omwoyo ne guddamu okujjukiza omwoyo omubi. Ha, zitera kuviiramu mu mwezi bwe guti. Nedda, omwezi guno gwa Mukama, ennaku zonna za Mukama. Fe abahawusa obupureya kati tumanyi nti ennaku zonna za Mukama. Abooluganda, tekiri erabirwa, naffe tetusobola kwewusa ne tugamba nti aa, era Katonda yandibadde wakukikola kati batandikikoze yandibadde akola ki. Nedda bambi, there's no guarantee. Katonda aweebwe ekitiibwa olw'okujjuza Independence Night on a normal working day. Abalokole n'abatali balokole bakyakyewuunya, naye naffe Mukama be yakikolera tukyakyewuunya. Yesigika ku ordinary day asobola okukola extraordinary things. Kati kikyukire wo, gamba nti ku ordinary me asobola okukola extraordinary things. Tolowooza nti oli wasiraana, tolowooza nti oli mukolimire, tolowooza nti oli muloge, tolowooza nti wagwa mu bitega aba mu mitego. Kasita wategeera Kristo, things are going to be new. Enjiri yayongena gitandika kenkya mu maanyi. Yeah. Egenda kubulwa mu maanyi, egenda kugaziyizibwa. Ebibasibye byonna nga byadda. Tugenda okuvuga ennaku omusanvu, si za kusaba na kusiiba, za kusaba na kugabana kigambo. Naye tugenda okuzivuga. Okutuuka ku Sunday jjojja genda okudda nga si ye gwe oli twabadde tulabako. Tolowooza byadda.
ne kumudala je baba de bakulogera njagalo de yongo famu service eno goli mupya kubira mukame ngale zamanyi ne mwake je bibadde biganide njagalo de yongo oli mupya ne mu office je bibadde biganide njagalo de yongo oli mupya ne mu bitongole je bibadde biganide njagalo de yongo oli mupya ne mu makago je bibadde bitabuse njagalo de yongo oli mupya Manyo sobolo kuva mu service nga watendereza wasinziza wasabye ekigambo kyagabanyiziddwa obeera ofuluma geti wali nojjukira tomami yagambye ndisikusanga wano ensi ya mukama si ya mwami wo bwebanga ya mukama omwami mujemere nedda omwami tomujemera yali na garanti ekintu ajja kuddayo okuddayo kulimbuyinza bwa Katonda bw'oŋŋamba nti tonsanga wano ng'oli totale evil osobola obutadda anti gwe toyagala kunsangawo naye nze nnyina okubeerawo kati gwe atayagala kunsanga olina kkoma mu kkubo ebimu mu bitya mu Katonda ate nga biri real When the worst goes to the worst, God kills. Bwe yali ajjayo abaana ba Isirayiri e Misiri, ekyamalamu Falaawo amaanyi na buli mukungu we kulaba ku mirambo. Kati mwagala nnyo okwerabira Katonda waffe nga munoonya ebinaabasanyusa. Katonda oteeka omumanya nti tamanyiirwa wadde yasinga ekisa. Yalaba first born nga mufuna akubira kamanda nga afiiriddwa n'akubira mumyuka we nga afiiriddwa baneiba baali balina okuddukira nga bafiiriddwa n'atalina mwali nga afiiriddwa emisiri ng'emirambo gyenkana n'abaliwo ne bagamba nti bagende ne bagamba batya nti bagende njogera ng'omusajja wa Katonda nze seeyogeza anointing ya independence gyenyimiriramu mu linnya lya Yesu ekyetaaga okufa oba kiyenje oba muzimu oba mandwa oba musambwa oba kiki kife kife ekyakwatira mbusibe kife ekikubonyabonyanga bulijjo kife ogende mu kyamagero kyo mu linnya lya Yesu abaana ba Isirayiri basooka ne babigayaalirira bababonyaabonya tukuli asaba kuva esuula ssatu ne batabukira kati kusaba babonaabona bwe basaba mukama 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 Katonda nakka n'agamba Musa nti mpulidde kati mpulidde abooluganda ffenna nga betutudde wano eriya tulaba ku TV na loza nti oba tulimu amagezi amagezi tulina era twakola mu magezi ag'ensi ebigaana kati twagala Katonda kiŋŋambire neiba nti nze natetenkanya mu magezi ag'ensi mugambi mugambi nti obeera kunsanga eri singa toyina binnyo kubira mukama engale z'amaanyi obanga otegere kyeŋŋamba obeeri yakitegedde mugambe nti onsanze wano nakoowa nazitowererwa n'enzijaba nti kule naye nandikukudde kubira mukama engale z'amaanyi Katonda kukolere Katonda kuyimuse ayimuse abaavu mu nfufa kuyimuse ayimuse abanakukulubunga kuyimuse
akuwabu gagu wabutaru miameme akuwabu gagu wabutari mumashiga akuwabu gagu wabutari kwa mirambo in Jesus name. Temujukira byadda kigambo kigazi ngenda kibulira wiki yetuyingira amakuru gacho nje no muchachi era tojukira na byadda byo wakolanga toleta mukodi obo obwedda katikiriza Katonda akole togenda kuberanga lobunani naye buli kyosa ko mukono ogwa mukama gwe gusoko chikwatako gamba changecho imuse mikono jomu game mukama kwata kubyo nabye ngendo kwata ko sema sema oboliroya tokwata kumusango nga mukama tagukuteko oboli mulamuzi oboli auditor oli chonna choli oli mubazi wa bitabo emirimo jonna mukama yabaji sokam akukulembere nga gwova ako mabega sema sema ya kwate bisumunuzo ya gula weduka ya kusoka mchikubo ya kusoka makendi ya kusoka mlokap ya kusoka msaluni ya kusoka mbotiki sema ya kusoka mrestaurant mwoteri ya kusoka sema sema twatambula n'ebintu bingi nnyo twatambula n'eyirizi twatambula na buli kimu kyonna tebyakola taata bana abaana abali masogo bakolere mukama saba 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 oyo bwakula wate waba wagalawo mbasindika munziji mukama zakunde mbasindika munziji mukama zakunde mbasindika munziji mukama zakunde akukulembere akubere ruda ne ruda akubike aku may the good Lord cover your back with the fire buli ekyagala okugoberera kisanyewo sema toga yali rada chikaje tulina esawa zona zetu wadeyo za nsonga sema Katonda kusimule mwe byada tekewe bibya nangirire chipya nangirire chipya nangirire chipya nangirire chipya otambulenga safari okomewo mireme tugana obubenje ebyo bibadde bikadde byadde ye Katonda akole ekibya saba ekigambo ekijja kikubeeko ku manda eno kikubeeko ku tuzide eno kikubeeko ku wednesday eno kikubeeko ku thursday eno kikubeko ku Friday eno kikubeko ku Saturday eno kikubeko ku Sunday tugendo kungananga buli omu ayagala kazindale ekipya kyakoledwa in the mighty name of Jesus the son of the living God njogera mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi Katonda kwase ku nsimbi zota kwatangako njogera mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi Katonda akumpereyo ekyamagero nga tekiriiko mukwakulizo akuweyo ekitereke nga tekiriiko mukwakulizo nsaba Katonda essaala yange today mpola mpola akuŋŋaanya abalina emitima emibi abeeko wabasibira bakwerabire bakuviireko ddala bagenda okujjukira
ngoli mubanga ngatebacha asobola kukunukiriza ngatebacha asobola kukwata ko mulinya lya Yesu nsabe sala yange mulinya lya Yesu Katonda anonye bonna ab'emitima emirungi oba bali mugwanga nino oba bali mawanga malala bonna bakutegululire mulinya lya Yesu bakukolemu omulimo okutuukanga naawe ofuuse akola omulimo mubalala nsaba esala yange mulinya lya Yesu emikono egyo egibadde gikwata nga teginyweza ekinaavanga mugono obanga oyagadde okigaba ekinaavanga mugono obanga oyagadde okikozesa naye buli kyokwata mumikono gyo omulabe taddamu kikwatako emikono egyo ginyweze mulinnya lya Yesu Katonda musaba mulinnya lya Yesu Kristo Mnazaresi aggalewo emikwesese n'emiwaatwa n'emikutu naga tuli n'obutuli naga wonko agabadde gayitamu ebibyo nga bigenda abigalewo mulinnya lya Yesu nsaba Katonda w'ebyewuunyo akuggulirewo every opportunity nsaba akuwa amagezi to handle many opportunities atego mulinnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nsaba October ow'enkyukakyuka nsaba November ow'enkyukakyuka nsaba December ow'enkyukakyuka eggwanga lyaffe ndisabira emirembe emikwafu mulinnya lya Yesu mu bibuga n'embyalo mpaayo abakulembeze Katonda bawe ekisa n'amagezi okulamula eggwanga metusabira lireme okubaamu akavuyo n'akamu Katonda nga bali omulamu olewo ebyewuunyo akumpeereyo country home Katonda agaba omukisa mu kibuga ne mu kyalo nsaba mulinnya lya Yesu Katonda akumpeera omukisa mu kibuga akumpeera omukisa mu kyalo nsaba oluloka luno lw'ogenda okuloka okuyita mu ssaala ne mukukola ennyo toddangamu okugwa toddanga emabega mulinnya lya Yesu kitwale ekyo imuse emikono gyo nsabeyo essaala endala nsaba Katonda buli eyakola loosi Katonda akusangula amaziga weerabire loosi era nsaba ate Katonda mulinnya lya Yesu bwe kibanga kyewafiirwa waliwo akituddemu butuuzi Katonda akimufubutulemu nga talaba mabega nkiddemu nsaba bwe zibanga si sente nti zaafiira mu mirimu kubanga sente Mukama agenda zikuwanga ziyise walala bwe kibanga ekintu kyo eyakitwala akajja dda akitudulidde akituddemu akituddeko Katonda amufubutulenga guno mwezi tegunnagwako in the mighty name of Jesus our God is a God of justice he is never and he will never be unjust I declare justice upon the lives of believers and prayer warriors in Jesus name kwata mane pasiyo walete yo siviyo flash okulya ebintu byo mwenna abali mu service tugenda kuba anointinga wiki ejja tutandika mu maanyi lankyawa tujja kuwa anointinga ku lwokusatu ku lwokuna ne ku lwokutaano mu services ezo then ne Sunday ne tosubwa message egenda okuva mu kwerabira ebikadde kubanga Katonda akola ebipya nasabye dda omwoyo omutukuvu ampe ekigambo ekyo wabeerewo obujulizi kibeere ekitundu kukutwala mu bibi omulinnya lya Yesu vision buku y'omukama agituukirize nga bwe wabiwandiika obudde tebukwata Katonda ye Katonda afuga emyezi ewikisi ennaku essaawa eddakiika obusikonda na buli kye tutamanyi ebirala yabifuga Katonda akuviireyo mulinnya lya Yesu nga bwe walowooza bwe wawandiika bwe kiba kikolerwa
nsaba Katonda mu linnya lya Yesu awa omukisa ebiwandiiko byammwe ebyobuyigirize proposo zammwe bajeti zammwe pulani zammwe abakulembere nga amagenda n'amadda okugenda okutuukiriza okukolesebwa kwammwe wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu. Kitange gwenyimira maaso nga mpeereza bulijjo nsabira ebintu by'abantu bano omukisa abali ku Kananilandi abangi abenkanaawo, abali ku Soloti TV abangi abenkanaawo, abali ku Soloti FMs abangi abenkanaawo. Mukama nga bw'ogaziya era nga nangiridde nti tugenda kulangirira leediyo endala ku Vision Night na bano Vision zaabwe zituukirize era Mukama nkusaba ekkanisa ekisa kyerina n'amafuta buli ayimiridde wano na buli ali ku mukutu abitoole mu linnya lya Yesu. Kitanga bangamba nti bugingo tolekanga yosana nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet. Eyo favor eleta zi containers, eyo favor eleta bakasitoma ne basasula cash, eyo favor ekolera ku nnaku zegitasuubirirwako. Katonda agikumpere mu linnya lya Yesu. Gwe batenda nti muzibu gwakwesumululire awazibu gwe Mukama akugondezeewo ofune ebintu ebitaliiko bukwakulizo n'akamu n'akatono mu linnya lya Yesu. Kulangiddeko okulaba omukisa, kulangirako omukisa ogw'amambuka ne maserengeta mu linnya lya Yesu, kulangirako omukisa ogw'ebuvanjuba n'ebugwanjuba mu linnya lya Yesu, kulangirako omukisa ogw'omumasekati mu linnya lya Yesu, kulangirako omukisa oguva mu ggulu eri Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Ngoyimusize ebintu by'otusaba essaala ya Mukama ffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa tukola obubi, totwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Nangiri obwakabaka bwa Katonda mbulamu bwammwe n'obuyinza bwe n'ekitiibwa kye mu linnya erisinga amannya gonna erya Kristo Yesu Mukama ffe. Kitwale ekyo, eno sizoni gitwale. I call that a service. God bless you.